Omuyimbi Exodus Yuji ndoza mumanyi bulungi nnyo oyo muyimbi wa gospel wano mu Uganda era tumujukira bulungi nnyo yayimba nyimba nyingi nnyo era ye yasoko kubanga achaka nga Levickson tannaba kubeera nga achaka omuyimbi ono birabikanga ebimwefuulidde olw'ensonga nti balokole banne batandise okumuvaamu batandise okumwogerera ebiwanvu ennyo nga bw'okiwulira nga bagamba nti nno ono tasaanidde kubeera mulokole era byonna byonna byakola ensangi zino si byakirokole bamunenya okubeera nga yeetabye mu vidiyo ya Eddie Kenzo empya gye bayita Semyekozo era nga eno bangi abali mu kujogerako ebibi nga bagamba nti nno vidiyo eno Eddie Kenzo bwe yagikoze waliwo ebintu bye yataddemu ebitali bya bulijjo abayimbi be batera okuteeka mu vidiyo zaabwe kati kwegamba vidiyo eno era bw'oba nga ogirabye bulungi Kenzo olugoye lwennyini lwe yayambadde osobola okulaba sayinizi eziriko kwegamba kale abantu baayogedde bingi nnyo nnyo naddala ku lugoye n'emmotoka eyakozeseddwa mu vidiyo eno emmotoka eno yabadde ya bbululu era nga yabaddeko ennamba 3 ennamba zino nga zisoma nti 666 ndoza oba osobola okukitegeera wemba nkisomye bwentyo ate n'olugoye lwennyini Eddie Kenzo lwe yayambadde luliko zimaaka ze bayita mbu z'aba Illuminati mbu z'abo abakkiririza mu masitaani kale kwegamba ne Exodus mwalugendedde Exodus abalokole batandise okumwetamwa batandise okumwogerera amafuukuule mbu lwaki yabadde mu vidiyo ya Eddie Kenzo eno lwaki teyeewa kitiibwa ng'omulokole ate tujjukira bulungi nnyo omuyimbi ono ebintu bingi ebibadde bimwogerwako emabegaka awo baamulaga ng'ali ku mwenge ali mu kunywa ko ye n'atandika okugudifendinga nga bw'agamba nti omwenge si mubi simanya biki biki ne Bayibuli ekyogerako nti oyina okunywamu simanya biki biki kale kwegamba Exodus abalokole bo nga bo bamwetamiddwa mu industry eya gospel music ate ne mu bulokole mbu alaga example embi eya ddala mu balokole okulaga omulokole nti oyina okunywa omwenge kiba kive nnyo nga bw'okiwulira era nga baba balina okukukolako ng'obuyinza bwe bulagira mu balokole n'okubeera nga okulagana ne bano abayimbi b'ensi nga Eddie Kenzo ng'ate bamwogerako biyitirivu nnyo tuwulira n'eŋŋambo nti Eddie Kenzo muli wa bisiyaga ffe tetuli shua naye eŋŋambo tuziwulira mbu Eddie Kenzo muli wa bisiyaga eŋŋambo endala mbu Eddie Kenzo Illuminati kati kwegamba abalokole ekyo kye kibanyiiza okulaba omuyimbi wa gospel ng'ate atandise okuwaba atandise okugenda mu biri bye baabagaana okubeera nga bagendamu okyali ku Uganda News Updates ky'oba olina okunkulyanyiga akagambo subscribe osubscribinge okomentinge ate olikinge mwebale nnyo mwebale ddansigadde nzira ojja mu loboozi.